Tubaniriza mwenna bizoto bya Museveni Muhoozi ne Ham oba totwagala kola otya leke twesonyiwe ddala tuveeko nyiga next genda tulabe ng'abafu weewaawo naye nga tolina kyojja tukola kubanga we are national resistance the owner of violence so don't expect to bring violence on us. Ate most of the times ngamba abantu ba Museveni tomwagala mulumbe wali ng'ayitawo omulumba omuyise bubi obusaati bwoba owulira nga obusaati bwa yero buno bukukosa nga bwokalabamu obulabubi gwekakwate gwenoonya buli saati ya yero mu Uganda yokya kale gweyambala kale endala bwoba oyagala ize gweyokya kuba kye batadde democracy kati tetujja kugenda wala. Mpuuga yawangudde abannu lwakuba yagenza obbawangula waliwo okufiirwa n'ekiteezi. Kyagulanyi yandiswadde bulungi ne bafuutu sooja be abaavuma omusajja. Kati baavudde ne bagamba bukooti zaano badde ozisuubiramu kye naye ate ku Zaake gye baatwala omusango n'aguwangula era bagamba kooti yasala ndi Zaake yagobwa mu bukyamu. Kyokka ate bwesaze nti Mpuuga ate bagamba kooti zaano tezirina ki naye nga kyabulijjo bye boogera ate ba foot soldiers obeerabiri bassamwassamwe ne balumbuye n'alyoka batuuza mu kattu bw'ati. Olaba ekibiina nga kyo kirabika kyo nga kyo kirina principles zaakyo kwe kitambulira. Sigamba nti oba nti bali strict nnyo ku by'okuwangulwa byani bya Mpuuga naye ekibiina kyo oyinza okusanga kirina principles ezaakyo tekyagala ssente zivudde mu ki mu gavumenti ate nga kifuna biliyoni 3 buli mwezi mwaka. Anti wulira ezo ziba direct omusala omuntu bw'akola asasula kati nga tebaagala nyongerekereza. Kiki ogambye nti omuntu bw'akola ate tebaagala ssente za gavumenti tebaagala kasiimo obadde ki naawe. Nkubuulira buli mwaka buli kibiina kya byabufuzi okusinziira ku babaka be kirina mu paalamenti kifuna ssente okuva mu ki NRM yesinga okufuna NUP yeddako. NUP efuna biliyoni 3 mu gavumenti buli mwaka era yatugamba nezimbako wali akaki kali akatebe keyagula batumanyi nekyagu nawulira nebagamba musimeya mu NUP yazimbye ekitebe kyayo nendowooza nti munnange yazimbye state house neryoka nekubako ebipande by'abafu ku gundi ku kigundi kyonna kyonna ku bisenge abagenzi naye nga bakyatambula abagenzi bakyatambula. So Mpuuga yabawangudde yagambye beetonde simanyi oba Kyagulanyi aneetonda ate bw'ateetonda alina okwetonda yabasinze mu bulungi yaganye Kyagulanyi yaganye okwetonda bawumala okusirika ne baddamu bagambira mbu ensi mbu ensi nga Uganda temuli mateeka ate pulezidenti waabwe yazzeeyo n'agenda n'asoma amateeka batulaze n'obutambi ng'ayimiridde mu kiraasi Bobi Wine anti yazigeze yakuŋŋaanya obufaananyi bwe ngaaga nga mwali ng'ayambadde yajja ne truck awo ng'erimu engoye n'ayambala essaati y'obumuli obumyufu n'ayingira n'atuula ne bakuba kyo n'afuluma. Naye Bobi Wine alimba. Bobi Wine olimba olimba mu kiraasi olabika bwe banga ebadde ya myaka 6 ogenze olowooza omwezi nga gumu. Omanyi etteeka ly'okugraduating bw'obanga omisinze oddayo yes oddayo n'osoma tebasobola kuwoleza tosobola kubeera graduated nga tokoleza eki nga tozzeemu zonna lectures n'ozisoma. Anti kati olaba bagamba Uganda teriimu nki mateeka ebyenjigiriza bifu lutale ebuliidinga naye mu mulembe gwa Museveni ng'olutalo lugenda mu maaso amasomero gaali maggale. Kati simanyi omuntu atuula atya mu kiraasi n'asoma nga ne gavumenti ekunoonya eyagala kutta naye n'osoma n'okuladuwetinga n'okuladuwetinga ne weewaana n'owanika naki Bannayuganda mulabe anti essomero kati osobola okwesiga essomero erikusomesa amateeka mu nsi omutali mateeka ekyo kibuuzo ekyo kibuuzo wekiri awo ku mmeeza n'agenda ebweru akole graduation party akuba abantu bagenze naye abantu b'ebweru mulina empisa embi naye sinawuka nno kubanga by the way abantu bakola ebintu oba ebintu ng'ebya NUP baleka bagitegeera bagitegera kubanga tebakyakubeera nga bwe baali muganda wajja kugenda oyogere ku NUP bakuvume Dokita Tize nkugamba ebigambo bino Abantu kati abannayuganda bategeera NUP, bazibuka amaaso. Labira ku kino kye bagendera embalala. Abantu jjukira bulijjo nga Bobi Wine wabagenda kujja, abantu bawagaane bamweyalira wansi no nga beyalira gundi kabaka. Ne bwe yagenda eri yagoba enjebe si yaligoba yekka. Nsi yagobera bwe tufa byonna tubireka, bwe tufa bwe tufa tugenda feka feka. Come on in. Bwe tufa bwe tufa byonna tubireka, bwe tufa bwe tufa tugenda feka feka. Tukungubagira omukulu Tamale Mirundi yavudde embulamu ensi eno. Kitalo nnyo, Mukama amwanirize mu kiwummulo gy'akola ki yatuula mu ekimu naffe tujja. Ogenda ddi? Ndowooza mu myaka nga 1000. Ogenda ddi? Sinaba. Nabo kyaliwo. Ekinnaku ekiriwo nti oba ngambe ekkubo eryo teryali epimira. Tomanyi lw'ogenda. Lw'ogenda kubanga nzijukira nze kyakulako mu mwaka wano. Nze sigenda kusalira gundi Tamale Mirundi musango, naye nzijukirako kabaka we yalwalira awo. Gundi oyo Tamale Mirundi yavaayo, mugenzi Tamale Mirundi yavaayo n'agamba nti kabaka alinga emmese mulabe. Yavuma nnyo bambi obwakabaka, naye ate Mukama alina ekintu kyeraze nti nno tosobola kunsinga nze nga nze kabaka, nze nga nze kabaka w'ensi, kubanga Katonda abeera kabaka wa buli omu, kabaka w'oyo kabaka era. N'agamba nti nze nakutonda nze akusalirawo, yasooseeyo kabaka, ate bwe yavuma ennyo. Kitegeera? So bwe tuba tuli mu nsi muneeno tulina okwekwata bulungi okusigaza ekitwogerwako nga kirungi. Naye nga bambi ki ekyamazima twalumiddwa nnyo okufiirwako Tamale Mirundi, omusajja abadde w'amaanyi mu ggwanga lyaffe Uganda. Naye nga mukulu wa Tamale Mirundi Ssali yeewaddeyo okusinkana kabaka, Katikkiro okusinkana Obuganda abwetondere. Kyaviiridde kubanga tewaleetebwa leeta yaabwe, manyi amasaza mangi galeeta messages bambi condolences. Abadde musajja abaana bawera okuba ne mujjawo. Nze muganda wange tekisooka kireke, kisooka tukiveeko ebyo. Si kyekyo bannange. Nno ab'edda babanga mu nju eyo. Naye kaakati competition n'ebeera omwo. Omanyi ne dokita onsobedde okubuuza omuntu ng'ono nti mbw'osimanyi osofuma ne mujjawe. Omulaba kino kimanyikiddwa ku likodi mu Uganda yonna. Abakazi ekika kino obukazi nga bumpi. Ate mbalaba mukuba kati nawe mukuba kutta kati. Kale tubuulire, olina omusajja. Mutumire. Mutumire. Obanga ddala olimwesiga mutumire. Nze nze omusajja wange gwe njagala ennyo kwandi ku mutima kwati ye daddy wange. Era taata wange nkwagala nnyo, oli awo nkwagala nnyo kubanga ne taata. Nange maama wange mwagala, naye sisobola muwasa. Nkwagala omuntu. Nze nkwagala nnyo, Twagala bya laavu. Kakati oziddeeyo. Webiddeeyo. Gamba nze Namuyunga. Nze Namuyunga Brenda. Siina musajja. Siina musajja. Njogera nti omusajja gwe nnina ku mutima gwange ye kitange. Oli musiyazi. Ebyo gwabyogedde. Kaana kato tekamanyi na nsonga. Zali agenda kugoba omwami we. Tagenda yagobye. Shakibu ali mu Uganda ali ku street bamugobye. Twamulabyeko ne mulombe. Ali ku street. Olugambo luli nti Zali yagobye Shakibu mu nnyumba era we twogerera kati Shakibu asula mu dduuka lye yaguddewo mu kibuga omwo. Nakimwerabira Shakibu agenda okufumbirwa Zali nga musajja alina bye yakoze bitya yeekoleddewo. Mulinga abaga nti Zali oli yatwala mutwazi waliwo abaalaga enjovu ng'ekutte ekinakajjayo ng'ekikuba bweti ku ddirisa. Kale Shakibu abadde alina bye byakola naye kimanyikiddwa mbu Zali ye boss lady mu Uganda gwe tumanyi. Era kibategeeza buli kyonna Shakibu ky'abadde nakyo Kiri mu mikono gyani Zari. Bafumbo mu mateeka. Buno weyabaya amateeka gabagamba mbuno oba owasiza omuntu nga kyesimanyi Bazali yawasa Shakibu oba owasiza omuntu osobola okwawukana n'omuggyako ebintu. Nze kyendabawo kikino temwogera bingi nnyo bantu mmwe kubanga bagamba mbaagala ne tusuulayo kiki baagala nako kikyo mujja kuddaawo mujja kuddaawo nga bali bali mu katemba waabwe mwe muddaawo ate mwogere bateeke ebyo. Mu mateeka g'obusiraamu singa omukyalo omukyawa owandiika ebbaluwa n'omutalaka baba waaki ne bakuddiza Shakibu muni mumutiza amahale ge wantu alaba embaga ya Mama Fiina oli sente ze yaleeta ebbaasa Mama Fiina yali agimuwadde era ali amutula bw'ate basokolamu kadoola wano n'emikolo mugenda abantu bagenda okwanjula naye nga ebokisi bazigye mu kikuubo mu dduuka lya muntu oli akuba akalumune ddugude ebika ate omuganda waliwo omukulu w'amaanyi nnyo ayogerera mikolo basiiga ente langi mubalage ku bukombo ente enzungu fuliisiya bagisiize wano ekya yero bagisiiga ekimyufu ne bakola amabeere nga ga bbulaaka kati enkuba etonnye balaba abakoba papa emmotoka bagiyingise kumbe bwe yakulukuta nga kano akata akadduga bwakasiiga omukalamojja oyagala baleete ki ewammwe nga bakwanjula? Ndiga. Nze ffe waffe wandika nsooka ndiga ewaffe amahale gokka. Ate oli musiraamu? Yes, yebo. Mahale mahale amahale njagala ate nika obu kiba ki wakiyita ki nika ki nika ki nika kuba ekintu ekiri brief kikino nze wange owaffe bali babajja okunyanjula omwami wange ali bansiimye naye emyaka egijja ng'etaano mu maaso eyo ajja kuleeta ente kuba ffe waffe tuli balunzi. Oli musiru wali muganda waliwo ente naawe omanyi kyo banze njagala kufuula omusajja omuntu w'abantu oyagala bizinesi za KCC nze njagala oyagala ggwanga kikale nyenda omuhima olugamba oyagala muhoozi sagala muhoozi banabeera abayima bali bameka wano ate kati mu Uganda tulina ababiri muhangi mukiga Shakibu muganda lutaaya sagala baganda baba twala ono ono omunyongo nja muyisa bubi manja kuona buli lunaku twala omulunnyanja okudima okudima kwekwata ekintu ekitwadde mu lyato okisula amazzi nekibbira ate ekyema okubya ennyo ekyema kimanyi kyekiyinja ekibeera muki wamma ekiyinja ekibeera ate akaneene olulimi lwontuttemu nnyo naye simaze mwonoona mu nnyanja mwonoonawa ku nnyanja ennyanja tenoga sooka otunule wano wali oyonoonyeko mu nedda tukule wali oyonoonyeko mu nnyanja sikikolangako bwe mugenda okuvuba mwonoonawa Dokita bw'oba ogenda okuvuba olina okuva ku lukalu nga weetegese bulungi weesooke nga mmalayo ennaku nga ssatu eyo mu mazzi nga mugenze kuteekawo naddala mukene anti oba ogolomola nedda ogenda n'ogoba ku gamba nze Don Rasta Dokita tokigeza gamba nze Don Rasta Don Rasta okugwa mu mazzi nga nzizeeyo mpozi obadde oyagala mazima obadde obeereza mbanaye abadde anaatera otuuka ku ansa bano abaye Don Rasta kale munfunye Shakibu mbadde nkusaba omukyalo oyo Zali maama jjajja waffe yagambye bwe abakyala bagumira ki naye naffe abasajja tuguma. Shakibu oyo alina abaana abalungi bayitako ki bangi bangi amazima Zali okuze bwekataba akasente sandyagadde mwana wange kukwana era singa weegomba omu kuba kati nako abaana enfuumu mazima mwemule mwalabe olabe envumuulo wano ne Zali nekukwata ne bazooto ba Museveni n'akasajja kano keetaaga kkuba kano akava e Tanzania. Omanyi waliwo ebintu edda ku kyalo entalo ezaabanga kukubanira muwala. Era omusinkana ku mbaga abeeri ab'emakerere bagwaŋŋanako n'abeewandegeya ekikonde nga kikola ki? Nga kivuga. Kati gundi ajja n'eggaali ye ne Shakibu alina eggaali yabba gundi mu supermarket Palaso. Yes. Yabba ensawo ya Palaso n'edduka. Shakibu gera nga oyo mukomboozi anti abakomboozi bava gundi yabajjako obote. Abakomboozi bava TC. Bamujjako oyo mukomboozi oyo bw'abazze muno mumuyiwemu eggaali mumwambule atambule Kitegeera. Naye yeyagalira Shakibu kirabika olaba Shakibu kirabika naye mukoowu. Shakibu si mukoowu naye akoowa omulimu gukooya otuuka n'okola ki? Musajja mukakkamu tabikwata mpola. Otuuka n'okoowa akalimo. Ng'omanyi gw'okufumba. Omusajja akwasibwa mufumba. Bannange. Kale naye kyetunasembyeyo Pastor Bugingo mbu bayinza okuba nga bayawukanye naani wadde bayawula ebisenge kati. Naye yavaayo n'agamba Bugingo yavaayo n'agamba naye Abannayuganda mwamwagaza ki buli kalungi kakwatako temukamwagaliza mwagala musiranya busiranya. Nantaba mulungi. Naye mpulira obusungu. Ate mpulira mbikono biko wa mwana emboozi ya Pastor Bugingo yo n'oyo omukazi. Balinga nga bazanya comedy wa buli. Bali mu comedy nze bagambye ewali abaagala ntosayukako. Simanyi wabaga bo baagalana. Manyi oyinza okuwayiriza abantu nga tebakola. Tebalina kiriwo. Nga tebaagalana. Ekyo bakyogera abakubaagalana. Kati Shakibu sisuubira nti ayagala ki. Naye guli mulimu olina otuuka nga kukyali. Alina okusasulwa. N'osasulwa. Kuba singa tegwali mulimu singa alina abaana Zari tannakoma kuzaala. Mpozi ng'ayingidde menopause. Naye mpulira. Menopause alaga myaka emyaka. 45. Zari mukulu. 45. Omubiri gwonna gwonna gwa plastic. Bagamba zigamba mabeere plastic, matama plastic, amabina naye nga amabina ge gagonda. Naye nze twali wa Muhangi awo ne muyitako mu kkubo naye sitako nga bina ki kuba si Muganda omanyi Abaganda balina obubina bugumu bulinga nkokoto. Bizonto bya Museveni Muhoozi ne Ham ogenda otusanga 070 164 24 92 tufollowing oba totwagala tuveeko tetukola bitunyumira era ffe tetusipagolinga bano baana bato basoma tebalina bizibu kasita bali emmere nga obulamu bukoze nange ndi bulungi neevuga. Ali ku kamera Najibu musajja wattu akola ne Biko. Biko musajja mugagga. Balina Hijabu Nation naso mwezi 31 wali waggulu ku round serugo. Tugenda kubeera nno naffe. Tugenda kuba notega abawala busiraamu. Yakugira bweti mu Australia ate amateeka g'okwambala. Mpozi bagiyita batya abasajja egyo bambala empanvu. Amateeka amatuufu tobaamu na mpale ya munda. Kulira kiriwo ekigambo bayitawo. Bayimukayimuka. Temujja mu Hijabu Nation. Temujja mu Hijabu Nation kuba amateeka amatuufu ag'ekkanzu ag'ekisiraamu tobaamu munda. Abawalabu abaddala beefuga nnyo. Naye Ssemugooma wano bannange oba Kasuku n'abeerayo eyo bakayima. Kayima namulabye. Kayima Shafiiki togenda mu Hijabu Nation otenda mu kajiini munda. Ate nga kamukutte. Ate nga kakutte naye nga tamala emirundi ye tubongera okumukungubagira tukubagiza famire ye era nga tumuwa akayimba akalala sibula omuntu wagende mali sibula omuntu wagende mirembe omuntu wagende kati sibula tamala agende mirembe bwetufa byonna tubireka bwetufa bwetufa tugenda feka feka.